إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أولغانا ببتيوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وحياكم الله وبياكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم وحفظكم المولى جل وعلا. Tukomyewo nate, barakallahu fikum, n'omusomo gwaffe ogukwataganako ku khutubatul haja oba omukaddima ogwo nga abawalimu bwe bagusoma, barakallahu fikum, era nga bagusoma buli kiseera nga bagenda okusaaza ejjuma, buli kiseera nga bagenda okusomesa emisomo egy'enjawulo taasiyan bilmustafa alaihi salatu wassalam, mu ngeri ya kukoppa, mu ngeri ya kugoberera nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwatyo yagusomanga omulundi ogwayita, barakallahu fikum. Twatandika biidhinillahi tabaraka wataala ku musomo gwaffe ogwo gw'ekitiibwa, era nga twatandika n'ebigambo ebigamba nti inna alhamdulillah, mazima ddala amatendo amajjuvu aga waggulu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Nahmaduhu, tumutendereza Allah azza wa jalla n'amatendo ge ago amalungi aga waggulu agatali mu bukendeevu. Wanasta'inuhu, era tumusaba obuyambi owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanastaghfiruhu, tumusaba okutusonyiwa owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wana'udhu billahi min shururi anfusina, era tuddukira gyali owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atutaase atuwonye obubi bw'emyoyo gyaffe. Wa min sayyi'ati a'malina, era n'obubi bw'emirimu gyaffe. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu, Allah gw'aba asazeewo okuluŋŋamya tewaliiwo asobola kumubuza n'akamu n'akeddagala ne bw'akola atya. Waman yudlil, ate era Allah gw'abeera abuzizza ng'era kivudde ku ye, kiva ku ye okubeera nti akola ki, abula, asalawo ekkubo ery'okubula, era Allah subhanahu wa ta'ala n'amulekerayo. Okiwulidde bulungi, naye nakkiriza abule, abeera abuze, gw'abeera abuzizza owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, fala hadiya lah, tewaliyo asobola kujja ate n'amuluŋŋamya, kubanga okuluŋŋamya kwa Allah subhanahu wa ta'ala yekka okwo kwe twayita hidayatu tawfiiq, okuluŋŋamya okw'okusobozesa omuntu n'asiramuka oba omuntu n'akola tawuba oba omuntu n'asomesebwa ebimusomeseddwa n'abiteeka mu nkola, ekyo kya Allah subhanahu wa ta'ala yekka. N'olwekyo gw'aba asazeewo okubuza mu ngeri y'emu tewali asobola ate kugamba nti ate amuluŋŋamya. Man yahdihi llah fala mudilla lahu waman yudlil fala hadiya lah. Awe twakoma, barakallahu fikum. Katwongereko biidhinillahi tabaraka wa taala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, era bwe ntyo nkakasa mu mutima gwange n'enjatuza n'olulimi lwange nti tewali kisinzibwa mu butuufu, nti tewali kisinzibwa mu mazima Okuggyako owekitiibwa Allah subhanahu wataala, oy'omu mbwomu bwe atalina kimugattibwako. Amakulu nga kwegamba talina kisaana kumugattibwako, talina kimwenkana owekitiibwa Allah subhanahu wataala, talina kampane mu bintu bye byakola. Owekitiibwa Allah azza wajal asaanidde okwawulwa owekitiibwa Allah tabaraka wataala. Baddu ba Allah, eyo ye shahada esooka, eyo ye shahada esooka. Barakallahu fikum. Khatibu agamba, omusomesa agamba, nabbi waffe sallallahu alaihi wasallam yagambanga nti wa ashhadu an la ilaha illa llah, era bwe ntyo nkakasa nenjatuza n'olulimi lwange nti tewali kisinzibwa mu butuufu mu mazima okujja ku Allah subhanahu wataala, wahdahu la sharika lahu, oyo omu mu bwomu bwe nga tewali kimugattibwako nekiba nga kibadde kisaana okumugattibwako owekitiibwa Allah subhanahu wataala. Ababikola babikola mu bukyamu. Nolwekyo barakallahu fikum, wano tufunawo shahada esooka nga ye shahadatun an la ilaha illa llah, okukakasa okujulira nti tewali kisinzibwa mu mazima, tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako ye owekitiibwa Allah subhanahu wataala. Barakallahu fikum. Era ngaawo wewava ekigambo la ilaha illa llah, ngaekigambo la ilaha illa llah baseeka bakisomesezzaako nnyo ekigenda ewala, jazahum llahu khairan. Okiwulidde, bakisomesezzaako entakera, bakisomesezzaako emisomo egy'enjawulo. Barakallahu fikum. Tufubenga bwe tusobola bannange ekigambo ekyo tukitegeere, okiwulidde bulungi, ate tukikolereko, tukyagale nnyo ekigambo ekyo ekya la ilaha illa llah. Bwe busiraamu bwaffe baddu ba Allah subhanahu wataala. Naye nga tetujja kyagala, tetujja kitegeera, tetujja kikolerako n'akamu n'akeddagala okuggyako nga tukitegedde bulungi nnyo ate ne tukitegeeza. Ebintu bino baddu ba Allah subhanahu wataala mu kubigamba, okiwulidde, omugaso guliriddawa? Omugaso guli mu kubeera nti ebintu bye twogera min adhikarin, mu adhikaari, mu kutendereza Allah subhanahu wataala, edduwa ez'omu Luwarabu, mu kusaba Allah azza wajalla, Qur'ani ngaeyo ey'ekitiibwa. Baddu ba Allah tabaraka wataala, ebigambo tubisomenga naye nga tubitegeera, bye tusoma tutegeera bitegeeza ki, mu ngeri y'emu nga tubitegeeza. Ebyo bibiri byawukana. Tubitegeeze, tubitegeerenga ate tubitegeeze amakulu agalimu nga tugategeeza abaddu ba Allah tabaraka wataala. Okiwulidde? Barakallahu fikum. Naam. Nolwekyo la ilaha illa llah, baddu ba Allah tabaraka wataala, ebigambo byanjawulo, erina emisomo egy'enjawulo egiteekeddwa obuteekwa omuddu omuisiraamu okubeera nti agifolowinga, agitegeera, agiteeka mu nkola, agikolerako. Barakallahu fikum. Alyoke abalibwe nti la ilaha illa llah agirina, alyoke abalibwe nti muddu musiraamu eyasiramukira owekitiibwa Allah tabaraka wataala. Nolwekyo la ilaha illa llah kikulu nnyo okumanya amakulu gaayo. Baseeka nga bulijjo bagasomesa agagamba nti la mabuda bihaqin illa llah, tewali kisinzibwa mu mazima, tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako owekitiibwa Allah subhanahu wataala. Tekisoboka busobosi okubeera nti wabeerayo ekiddu oba ekitonde kyonna ekirina right ey'okusinzibwa. Kabeera nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naye yennyini talina right yakusinzibwa. Kebere malayika mu bamalayika ba Allah tabaraka wataala ab'amaanyi, wallahi tewaliiwo kitonde kyonna kirina right yonna ey'okusinzibwa, wabula ekigambo ky'okusinzibwa kya Allah subhanahu wataala, kyeyawulidde owekitiibwa Allah azza wajalla. Abaddu abasinza ebirala mu bitonde bya Allah subhanahu wataala babeera babisinzizza mu bukyamu, era ekyo si kyebateekeddwa okukola. Babeera bajeemi bujeemi, babeera boononefu bwononefu, ne basinza ebitabayamba, ebitabagasa, ne basinza ebitasobola kubatuusaako mugaso gwonna wadde okubatangira omutawaana gwonna. Bubeera bujeemu baddu ba Allah tabaraka wataala, bubeera bukafiiri, bubeera bushiriku okusinza ekitonde mu bitonde bya Allah tabaraka wataala, ate nga nakyo kyetaavu eri owekitiibwa Allah subhanahu wataala. Nolwekyo barakallahu fikum wajazakum llahu khairan. Amakulu ga la ilaha illa llah, la mabuda bihaqin illa llah, amakulu nti la yastahiqu libada illa huwa. azza wa jalla. Tewali kitonde kyonna kirina right ya kusinzibwa okuggyako Allah tabaraka wataala. Tewali kitonde kyonna kisaana kusinzibwa, kirina kusinzibwa, kiteekeddwa kusinzibwa okuggyako owekitiibwa Allah yekka subhanahu wataala. Wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khairan wakathara llahu min amthalikum. Ago nno ge makulu ga la ilaha illa llah abooluganda amatuufu, nga waliwo n'amakulu amalala abaddu ge bavvuunula nago la ilaha illa llah ninga si matuufu n'akamu n'akeddagala. Ekyokulabirako ng'okugamba nti la mabuda illa llah, tewali kisinzibwa okuggyako Allah. Ago amakulu mafu nnyo ekigenda ewala, kubanga obeera otegeeza nti buli kisinzibwa kyonna ye Allah, kubanga naawe okakasa nti waliwo ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wataala, ate kati ogamba nti tewali kisinzibwa okuggyako Allah. Kati kiba kitegeeza nti buli kisinzibwa ye Allah tabaraka wataala, which is wrong, which is very wrong, ekikyamu okukamala obukamazi. Mu ngeri y'emu mu biraga obufu bw'amakulu ago kwe kugamba nti kwe kubeera nti buli wogamba nti tewali kisinzibwa okuggyako Allah, oba olimbisizza owekitiibwa Allah tabaraka wataala nga ye anywezaawo ebisinzibwa ebitali ye, oba olimbisizza omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga anywezaawo ebisinzibwa ebitali Allah tabaraka wataala. Okiwulidde oluvannyuma n'abiramulako nti bikyamu. Kati obeera omulimbisizza nti apaana alimba, tewaliwo bisinzibwa bitali Allah subhanahu wataala. Ekyo nno kikyamu nakyo mu ngeri y'emu, kifu nnyo okulimbisa Allah kikulu. Okiwulidde bulungi, kinene kyobeera okoze. Ate mu ngeri ye okulimbisa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, era obeera okoze ogwannaggomola mu busiraamu bwaffe, oba okoze ogwannaggomola mu busiraamu bwaffe. Barakallahu fiikum jazakumullahu khairan wa kathara llahu min amthalikum. N'olwekyo ako kabenje kakubiri, ate nga tekakomaawo wokka kukulimbisa Allah, kukulimbisa omubaka sallallahu alaihi wasallam, wabula obeera olimbisiza ne haqiqa. Okiwulidde bulungi, haqiqa reality, oba olimbisiza waaqi, embeera gituwangaaliramu. Buli omu yenna akiraba bulabi nti webiri ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wataala. Ate mu ngeri y'emu naawe wennyini oba weerimbisizza, kubanga naawe okakasa nti waliwo ebisinzibwa ebitali Allah tabaraka wataala. Kati laba bw'ogamba nti la mabuda illa Allah, tewali kisinzibwa okuggyako Allah, n'olwekyo obeera olimbisizza Allah, olimbisizza omubaka sallallahu alaihi wasallam, olimbisizza reality, olimbisizza obutuufu bw'ensonga. Wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khairan wakathara llahu min amthalikum. Naam, mu ngeri y'emu waliwo amakulu era amafu agagamba nti tewali kisinzibwa mu biriwo byonna okuggyako Allah subhanahu wataala. Ekyo nakyo kikyamu, ne bw'oyongeramu akagambo mu butuufu, n'ogamba otya tewali kisinzibwa mu biriwo byonna mu butuufu okuggyako Allah tabaraka wataala, ekyo nakyo kikyamu. Sige makulu ga la ilaha illallah matuufu abooluganda. N'olwekyo gano amakulu g'obeera oleese gabeera galaga nti bino ebiriwo byokka bye birina omutawaana, naye ebyasinzibwa before n'ebirisinzibwa after, ebyo byo obeera tobiramuddeeko, era obeera olaganga ebitalina mutawaana. So nga ekituufu kigamba nti nedda, ebyaliwo, ebiriwo, n'ebiribeerawo byonna tewali kisinzibwa mu mazima, tewali kisaana kusinzibwa, tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako owekitiibwa Allah tabaraka wataala. Wabaraka llahu fiikum wajazakum llahu khairan wakathara llahu min amthalikum. Naam, mu ngeri y'emu mu makulu amaboofu amakyamu agonoona la ilaha illa llah mwe muli ennankani okuvvuunula n'ogamba nti la khaliqa illa llah, enzivuunula y'abazikiri kalenge nti tewali mutonzi okuggyako Allah subhanahu wataala. Ekyo nakyo kikyamu mu ngeri y'emu, ekyo nakyo kikyamu, si kituufu n'akamu n'akeddagala. Tubuzaabuzibwa owooluganda wano ku poyinti eno, nolowooza nti abasajja ate nga bajjawo okutonda kwa Allah subhanahu wataala. Ddala mu butuufu waliwo ekitali Allah azza wajalla ekitonda? Naam, waliyo ekitali Allah azza wajalla ekisobola okutonda? Sibwe tubeera tutegeeza. Barakallahu fiikum. Wabula statement nga statement, phrase nga phrase, la khaliqa illa Allah, tewali mutonzi okuggyako Allah subhanahu wataala, ago amakulu gabeera matuufu. Okiwulidde bulungi ag'ebigambo ebyo, nga tuvuunula bigambo ebyo by'oyogedde nti ddala tewali, kwegamba tewali mutonzi okuggyako owekitiibwa Allah tabaraka wataala, ekyo kibeera kituufu. Naye okukikwata n'okiteeka ku makulu ga la ilaha illallah nti la ilaha illallah etegeeza bwetyo, abadan, ekyo si kituufu n'akamu n'akeddagala. Nze singa ŋŋamba nti ismi Abubakari, ismi Abubakari, my name is Abubakar, erinnya lyange nze Abubakari, singa ŋŋamba bwentyo, barakallahu fikum, mba njogedde mazima, erinnya lyange kituufu nnyo, nze Abubakar. Naye singa bambuuza nti owaaye amakulu ga la ilaha illallah ge galiwa, okiwulidde bulungi, nze ne ŋŋamba nti erinnya lyange nze Abubakari, mba sirimbye, erinnya lyange nze Abubakari, naye si ge makulu ga la ilaha illallah n'akamu n'akeddagala, n'akamu n'akeddagala. Wa barakallahu fikum. N'olwekyo la khaliqa illa Allah, tewali mutonzi okuggyako Allah, ago si ge makulu ga la ilaha illa Allah. Era bw'okyetegereza ekigambo ekyo kibeera kigwa mu tawhidi rububiya, okwawula Allah subhanahu wataala mu bikolwa bye, okwawula Allah azza wajalla mu bikolwa bye. Ate wano tubeera twogera ku tawhidi, okiwulidde bulungi, okwawula Allah subhanahu wataala mu tawhidi wa ibada, okiwulidde bulungi, okwawula Allah mu kusinza, okiwulidde. Tugamba nti la mabuda bihaqqin illa Allah, tewali kisinzibwa mu mazima okuggyako Allah subhanahu wataala, uluhiya, okiwulidde bulungi. Ate la khalika illa Allah, oyo abeera rububiya, okiwulidde. Kakati ekituufu kigamba nti la mabuda bihaqqin illa Allah, tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wataala. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa kathara Allah min amthalikum. Naam, mu byoteekeddwa okumanya ku la ilaha illallah mu dduwa Allah, olina okumanya obukwakulizo bwayo, olina okumanya empagi zaayo. Kabula dhalik, empagi zaayo empagi ebbiri, empagi esooka annafiyu, empagi eyokubiri al ithbat. Annafiyu kyeki? Ye la ilaha, okiwulidde. Annafiyu kyeki? Ye la ilaha, okiwulidde. Annafiyu kyeki? Ye la mabuda bihaqqin, la mabuda bihaqqin, eyo ye nafiyu eyo, okiwulidde. Annafiyu okugaana oba okuggyawo, kikola mulimu ki? Nafiyan jamia ma yubadu min dunillah, kijjawo kiziyiza byonna ebyasinzibwa, kijjawo kiziyiza byonna ebisinzibwa, kijjawo kiziyiza byonna ebirisinzibwa mu maaso ebitali Allah subhanahu wataala, okiwulidde. Tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah subhanahu wataala, tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako owekitiibwa Allah subhanahu wataala. Wa barakallahu fikum. N'olwekyo empagi bbiri olina okubeera nti ozinyweza, era ziri mu makulu ago, era ziri mu kigambo kyennyini ekya la ilaha illa Allah. La ilaha nga yempagi esooka, illa Allahu nga yempagi eyokubiri. Tetubigaziya nnyo olwokubanga baseeka babisomesezzaako nnyo, ate bakyagenda mu maaso biidhinillahi tabaraka wataala. Kati ffe tukukonerako bukonezi just katono biidhinillahi tabaraka wataala. Naam, mu byoteekeddwa okumanya ku la ilaha illallah mu dduwa Allah mwe muli ekiyitibwa shurutuha, obukwakulizo bwakyo, nga sheekhe bwabadde kwegamba abasheekhe ab'enjawulo babadde babisomesa, okiwulidde, babadde babisomesa obukwakulizo bwa la ilaha illallah, kwegamba okubutegeera obulungi, okubukolerako, okubunyweza, obalibwe nti la ilaha illallah ogirina, obalibwe nti oli musiraamu mu maaso ga Allah subhanahu wataala, okiwulidde bulungi. Mu byoteekeddwa okumanya ku la ilaha illallah, osale amagezi, la ilaha illallah yenywera etya, barakallahu fikum, mwe muli ekiyitibwa nawaqidu la ilaha illallah, ebyonoona la ilaha illallah, ebyonoona la ilaha illallah, nga weebiri biyitirivu okukamala obukamazi ebigyonoona, weebiri biyitirivu okukamala obukamazi ebigyonoona la ilaha illallah yo. Nolwekyo okubirizibwa okubeera nti obyewala. Wano mu kubimanya si kubeera nti obimanya obikole oba obiteeke mu nkola oba obigwemu, aa, wabula okubimanya wano obimanya osobole okubeera nti obyewala, kubanga singa tobitegeere bulungi mwana tojja kusangibwa nga buli kiseera byogwamu, ate kikuviireko okubeera nti oyonoona la ilaha illallah yo, oyonoona eddiini yo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. N'olwekyo barakallahu fikum, byonoona la ilaha illallah olina okufuba, olina okufuba okulaba nti obitegeera, okiwulidde, ate obyewale, kubanga okubitegeera omugaso gwabyo kusobola kubyewala, kubanga obeera obitegedde, oleme bigwamu kwonoona la ilaha illallah yo. Singa obigwamu ng'obadde omanyi la ilaha illallah butereevu ebeera esazibwamu. Barakallahu fikum. Bingi nno, tebiri 10 byokka, bingi nnyo. Okiwulidde? Kati n'ogenda ng'osomako mpolampola biizinillah. Wabarakallahu fikum. Mu ngeri y'emu byosaanidde okutegeerako la ilaha illallah n'okugimanyako, mwe muli mustalzamaatu la ilaha illallah, ebyo la ilaha illallah byegamba. Okiwulidde? Nga biteekwa okubaawo la ilaha illallah ibukale mu kifuba kyo, enywere mu kifuba kyo. Wabarakallahu fikum wakathara llahu min amthalikum. Ogwo oba obwo obuvunaanyizibwa bwetegereze bulungi nnyo, bwetegereze bulungi muganda wange. Ebintu bingi nga bigwa buterevu mu la ilaha illallah, singa obizanyirako la ilaha illallah ebyesazibwamu. Kati olina okufuba nga bw'osobola obeere nga obitegeera ate obikkiririzaamu era ng'obikkiriza. Wabarakallahu fikum wakathara llahu min amthalikum. Kati eyo ye la ilaha illallah, olina okufuba nga bw'osobola okubeera nti ogitegeera biizinillahi tabaraka wataala. Wa ashhadu, era nkakasa, an la ilaha illallah, tewali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah subhanahu wataala. Wa ashhadu wahdahu la sharika lahu, omu bwomu bwe atalina kimugattibwako, atalina saana kumugattibwako. Wa ashhadu, era bwe nto nkakasa njulira, anna muhammadan, timazima Muhammad, rasulullah, mubaka wa Allah subhanahu wataala. Amakulu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, era bwe nto nkakasa mu mutima gwange ninjaza lulimi lwange nti mazima ddala Muhammad mubaka wa Allah, mazima ddala Muhammad mubaka wa Allah. Olina okukakasa. Barakallahu fikum. Era nga tubisomesa eri mu baana baffe aba P4, okiwulidde bulungi, aba P3, mu level ezifaanaganako bwe ziti, okiwulidde? Kakati mu mbeera efaanaganako bwetyo, ngeri y'emu shahada eyokubiri n'obeera ng'ogikakasa, ogitegeera, ogitegeera byoyogera obitegeera ate ng'obikakasa, ate ng'obikakasa, era mu ngeri y'emu obeere ng'obitegeeza, era mu ngeri y'emu obeere ng'obitegeeza. Kakati ekiyitibwa shahadatu anna muhammadan rasulullah kitegeeza ki? Al itiqaadu, okukakasa 100%, anna muhammadan, nti mazima Muhammadi, rasulullah, mubaka wa Allah subhanahu wataala, era ye nabbi ow'enkomerero, era ye nabbi ow'enkomerero. Wabarakallahu fikum. Kakati bw'omala okukakasa bwotyo nti mubaka wa Allah, thumma taatuhu fima amara, oluvannyuma n'omugondera mu bye yalagira, watasdiquhu fima akhbar, n'omukakasa mu byeyogera nti yayogera mazima, yali talimba, wajitinabu ma naha anhu wazajara, n'okwewala byonna byatuziyizaako n'abitwekesa n'abitwesambisa, wa an la nabuda allah illa bima sharaa, n'obutasinza Allah okuggyako nga Allah subhanahu wataala yalagira atya, yayigiriza atya, omubaka waffe sallallahu alaihi wasallam yalagira atya, yayigiriza atya, ye yennyini yakola atya, owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Thumma taatuhu fima amara, oluvannyuma okumugondera mu byeyalagira, watasdiquhu fima akhbar, okumukakasa mu byeyayogera nti yayogera mazima, wajitinabu ma naha anhu wazajar, n'okwewala byatuziyizaako era n'abitwekesa n'abitwesambisa, wa an la nabuda allah, n'okubeera nti tetujja kusinza Allah n'akamu, illa bima sharaa, okuggyako nga nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe yayigiriza, okiwulidde, bwe yasinza, bwe yalagira, owekitiibwa nabbi waffe Muhammad alaihi salatu wassalam. Wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khairan wakathara llahu min amthalikum. Nolwekyo wano owera era okakasa nti Muhammad mubaka wa Allah, Muhammad mubaka wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa barakallahu fikum. Okakasa nti Muhammad mubaka wa Allah subhanahu wataala. Naam, osangiddwa nga naawe oli bize nnyo. Barakallahu fikum. Tusaba Allah subhanahu wataala akumalire biizinillah obwabbize bwo, tebuganyi kubeera nti owuliriza emisomo, olongoosa, ofaayo okugoberera kino kiri mu mbeera z'eddiini, okiwulidde? Saba Allah subhanahu wataala akuteremu obwangu, akuteremu obwangu, era bulijjo obwabbize tobukkirizanga kufuga. Obwabbizi tobukkirizanga kukulemesa ekyo Allah subhanahu wataala kyayagala. Wabaraka llahu fikum. N'olwekyo komaawo ndowooza olwaleero biidhinillah, tukomaawo olwaleero biidhinillah. Wabaraka llahu fikum. Wetunaatandikira akaseera akalala, naye nga ku Hamad Islamic Center mukimanyi bulungi nnyo nti waliyo omukolo. Tubayita biidhinillahi tabaraka wataala, mujje mulabe ku ssomero lyammwe, mujje mulabe abaana engeri gye basomamu biidhinillahi tabaraka wataala, n'okutusanyusa inshaallah, n'okutusanyusaayo bwe wabeerawo ekisanyusibwayo nakyo biidhinillahi tabaraka wataala. Tubalinze okuva ku ssaawa 3 olunaku lwa Sande, ennaku z'omwezi nga 10 biidhinillahi tabaraka wataala. حياكم الله وبياكم، وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.